ku makya g'olunaku olwaddirira kyalabika nti abo abaali balidde ennyama y'omufu mpaawo kabi kaali kabatuuseeko. Ku olwo Wile Lukyamuzi ne munne Paul Diba kye baasookerako kwe kutega akareediyo kaabwe bawulire ku bifa mu nsi. Bwe batyo nno bwe baasobola okukwasa akatundu akaasembayo ak'amawulire ag'omu Congo akaali kagamba nti ennyonyi endala zonna ezinaaba ziyita waggulu w'ensozi zirw'enzoole zisabiddwa zigezeeko nga bwe zisobola okwongera okumagamaga ennyonyi eri eyabula. Kyokka byo ebiwende eby'okunoonya ennyonyi eyo mu butongole byaggaliddwawo ddala. Kareediyo kaasimattuka ne kava mu ngalo za Wile Lukyamuzi ne kagwa wansi. Musajja wattu yeekwata mu maaso n'alyoka atandika okukulukusa amaziga ag'ekisajja ge bagamba agava ewala. Mu kiseera ekyo banne abalala bajja nga bagwirana okulaba ate ogwali gubadde. Amawulire gano amabi agaali gakafunibwa bwe gabagwa mu matu nabo kwe kweyunga ku munnaabwe Wile Lukyamuzi ne batandika okwaziirana nga bwe bawanjagira nnyini ggulu abajune. Ekyali wali bannange nga tekirojjeka era bambi nga tekikwegombesa kubeerawo. Akabijja kaabo abaali basuubira obuyambi okujja, amawulire ago gaabaterebula nnyo nnyo. Era Wile Lukyamuzi n'omuvubuka oli munnamateeka Apollo Kitamirike abaasinganga okusuubiza bannaabwe nti obuyambi bwali buli mu kkubo bujja ne bajulirira waakiri ettaka libamire. Ye John Damulira ne munne Henry Mukasa omuvubuka oli eyawandiikira muganzi we ebbaluwa n'omukyala Liliana bo era baasigala bakyali bakkakkamu era bo nga bakyesibye ku kimu nti ng'obuyambi bwe tubadde tusuubira bwe butakyazze ffe ffennyini tuneewaguliza ne tuddayo ewaabo ffe.